n'olugoye olwali olweru naluza nga luddugavu ate nga amazzi amayonjo nago weegali. Essomero lya bbeeyi lisangibwa Ssetamukono kilomita 16 okuva Kampala kijjayiwe oba Kayisa Mass Hotel, awo olaba ng'olowooza nti 5-star hotel nti naye nga ssomero mwana wattu, ne bw'ojjamu nga tetugenda kulinnya ku kitoomi kyonna, naye nga mwana wattu ekirungi nti Haji Suleiman Mutebi na Jati Fatuma Mutebi baakola essomero lino lituukagana n'omutindo gw'ensi yonna ku bbeeyi entono ennyo etuukagana n'ensawo yo. Tolitya, sente zijja mu nsawo, gwe kyama bukyami ng'olinnya linnyaawe Seeta Kasola Mass Hotel, gwe kyama bukyami mu ssomero, sente ojja kuvaayo nga naawe weewuunya ekintu eky'ebbeeyi okubeera ate nga sente entono. Essimu okumanya ebisinga weri 0740 9771 78 kanjiddemu eri 0740 9771 78. Ye Superstar Nursery and Primary School wali eri Ssetta Mukono kilomita 16 ng'ova Kampala kijjayiwe nga wakayisa Mass Hotel. Ndi ne Imam Ahmed Suleiman Kyeyune, ngenda kumusaba balamuseeko biidhinillah era tugende mumaaso. Naam Imam. Bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillah thumma assalatu wassalam ala ashrafi lambiyai walmursalin afdal salawati llahi wasalamihi. فلا إثم عليه لمن اتقى نباسو دو كيريوا نعملي زوريكو من الساتو تنتفنانو كاتي بنيو بيبكولو إريفا بغين دوكتان نكو كوري سيفينغا بغين أبفا موسين تو كوفيت سوكا تومو بيبا بيرابو تومو بيبا بيرابو كامزو يانجي كاكايا هجابو كالادي كاكو كاوو hata nutuka numuka anda numbuza nti mumaka mwona tu nzi nabuludua mwaka kofira nzi zibujuma nyuli mutai wange niente gede ili ntuli mutai kwa wangu nzo tutu kugende nutuka nukudanga tunutideka antukona banda angeba nafite bagi na kusula bagenda kwa ibada. Wadeguli wa bei yesu budaku si ataba mbambi abagini maka siba subu si naba subu si sende tuna zugele mbirabu anagula mbolako na avela biluke anunga ila vivaruaza vimoro vivaruaza angarimu moro anunye bilabu ya natuwa lila bandu katimu nange chitsoka situkanda vannafenga wakumyeo wabaku lete alhamdulillah sima wadekatinitini wabaku lete sima alhamdulillah. Ensonga yokubiri ejo tuna okumanya obubaka ndedua tye obubaka va ku nyumba ya Allah weni naku makumi ana ngedua zo zanokulwa nite kina bujulizi kyogerwa bwogerwa
zanukula naku yani bada tugana nti bomusa anga omuntu ava mu hijja abasumiriddwa nti kulwaki dua zanukula neri yakakondako ekyokugamba nti ffe nga ffe tuteeka mu sayansi nti engeri gy'abayanaabye n'atukula edduwa ze zanukula ekyo kirala naye ogw'okwebaza Allah tabaraka wataala ekisooka gulina okubaako abakugu abayirimu ekyokubiri n'abanaku abagenda okulya ekijjulo kubanga omukolo gw'obusiraamu gugumira banaku abaddugaladdugalaanti tetuganye naye guba guweuse yene waffe mu busiraamu gugumira banaku ku lwaki tebayiwa mmere omukolo gwonna kulya yaga nti yagabudde ekijjulo makeke nga byebagabudde abagagga bayiwa biyiwe bamugaana ennyama bamugaana enkoko bamugaana butto omungi bamugaana masavu bamugaana butto ate bibeera ku mikolo omuceere gulimu butto ennyama erimu butto nangani butto enkoko butto teri munaku gwe bagaana ebyo nga omwana n'alowooza nti nno okumuzzaako kibonerezo muzzeeku wano omusomesa tiyali mutuufu yali asana kubaaninga ku mikolo gyonna alime kuddayo kwogera nti amasanyu g'omwana afe gonna yagattiraawo kati embaga simu ddalasa tukweyanziza nnyo twongera okwebaza abateeka mu ssente okulanga puroguraamu eno ku bulya kwokumakyanga kubatuukako aba superstar nasale and primary school essomo lya Dene boarding liva ku nasale paka ku P7 weri wayonjo wagazi ate nga eddiini bagiteekako nnyesa ensonga lwaki center numbe zombi bazirina sikibe bwegituuka mu kiliniki naba n'abasawo abatendeke pray rooms bino ebibiina ebyawansi byonna bizirina library ejjudde ebitabo computer bagitandika ku P1 paka ku P7 obwekisooto twala mufaliso washing machine ziwezili bashuka bakuguweba.